Katonda Reverend Emmanuel Sebayiga tweyanziza esaala ezo. Oweekitiibwa Dani Muliika Katikkiro yawummula, Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumba nakabiri neetonze mukwano gwange obwo bukadde bassebo abalangira n'abambejja basaava ne bannaava abanju ya Ssaabalangira aseeredde maama waffe omuzaana Margaret, abaana n'abazzukulu, bakungubazi bannange mwenna, nyimiridde wano ku lwa mukama wange Kamalabyonna Charles Peter Mayiga gwe manyi nti ajja kuyingira Kyaddondo kiro kya leero ng'ava Buddu gye tubadde bagyabadde mu kwerekera mwannyinaffe eyafudde era n'okulemberamu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka mu kusabira omwoyo gwa Ssaabalangira. Bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala, twakuumye bubi Ssaabasajja Kabaka olw'okuviibwako Ssaabalangira Godfrey Musanje. Tutuuse okusaasira kwaffe eri olulyo olulangira lwonna wamu n'omuzaana, abaana n'abazzukulu, Obuganda bwonna olw'okuseerera kwa Ssaabalangira ono. Ffenna tukimanyi bulungi nti Obuganda Namulondo etudde ku masiga 3 naye essiga ekkulu ennyo eryerulyo olulangira bwe lifuna eddibu ekyekango kiba kinene nnyo, kubanga ffenna tumanyi nti senga sisiga eryo Buganda tuyinza ogifuuwa mu ng'ombe, era tugifuuwa mu ng'ombe kubanga lyerituwa Kabaka. Aboolyo olulangira bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala. Twebaza Ssaabalangira Musanje olw'emirimu gy'akoze. Akatabo ako kamulambise nga musawo n'olwekyo yaweereza eggwanga, ne kamulambika nga kansala ekasawa eyo emyaka 15, n'olwekyo yabadde munnabyabufuzi, ne kamulambika nga beene yamuggyayo n'afuuka Ssaabalangira emyaka 11 beddu. Mumukubire mu ngalo. Tumwebaza nnyo Ssaabalangira, tutambudde ffenna bulungi, tubadde n'omuntu omukkakkamu atuukikako Ssaabalangira ono, awuliriza, akwata empola, ate omuwabuzi, amanyi ebingi. Otuula olina n'omulinnyako n'otambula olw'obuntu bulamu bwe, katutegedde nti muntu muki mukulu, omwetoowaze ennyo. Ssaabalangira tukusaaliddwa nnyo, era tusaba okujja kw'abantu bano bonna abali wano ebeere ennunuzi etaasa Ssaabalangira akaseera kano. Tusaba Omukama Katonda abeere wa kisa ng'alamula omwoyo gwa Ssaabalangira. Twakuumye bubi ayi Ssaabasajja Kabaka. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ekitiibwa kya Buganda kyava